Twagala okutegeeza bannayuganda nti ekitongole kya polisi nga kikoleganira wamu n'ekitongole ekirwanyisa obukenguzi mu State House, ekya State House and Corruption Unit, bigenda kukulemberamu okunoonyereza ku bigambibwa okuba nti waliwo amabaati gaali galina okuweebwa abakaramojja abakambwe abaali bakomawo mu bitundu byabwe Karamojja, okuba nti amabaati gano gaabuzibwawo. Mukimanyi bulungi nnyo nti omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ekiragiro eky'amaanyi nga kiraga okunoonyerezebwa kukolebwe mu ngeri amabaati gano n'obuyambi obulala bwe bwabulankanyizibwamu, ng'ate byali birina okugenda e Karamojja okuyamba n'okusikiriza abakaramojja abakambwe okulekera awo ebikolwa eby'obukambwe mu bitundu byabwe badde mu bantu ba bulijjo. Oluvannyuma lw'ekiragiro kino, ofiisi y'omuwaabi wa gavumenti oba DPP yakozesa obusobozi bwe n'alagira abambega okuva mu CID headquarters awamu ne State House Anti-Corruption Unit okukozesa obwangu ddala okunoonyereza ku nsonga zino, era nga bagenda kugaziya ku ebyo already ebyakazuulwa mu kiseera kino. Ka task force akatondeddwawo kalina abambega ba CID, abambega okuva mu State House Anti-Corruption ne abakozi okuva mu office eya DPP. So twagala tukozese obwangu obw'amaanyi okukola okunoonyereza kuno. Tugenda kusisinkana abo bonna abagambibwa okuba nti balina akakwate, naye bino byonna tubikola ng'akaweefube wa gavumenti okulwanyisa ebikolwa eby'enguzi, obukenguzi n'okuvumirira okwa office ez'enjawulo.